Yes, butelevu nkwaniriza nate ku Focus TV erinya ade woba fosekimu muyanja program mvubu kakola bwenjogera mvubu kakola mbantegeza business ideas mbantegeza business tips mbantegeza obwongo obwokukola emirimu egyenjawulo. So nolunaku olwaleero tutindize gendo nga Focus TV okuva gye tuvudde mpaka mu kitundu eky'ekiboga. Tuli mu kiboga district era nga tuli ku 73 abamanyiwo ave Kampala osoka ku Lwamata nojja ku 72 n'otuuka ku 73 then ave Hoima oluva ekiboga mu town ke katundu ndoza akadako ngovude ku 5 otuyimidde lero ewo mwami walakira James nga tugenda kuba tulaba ennunda y'entengo zirundira waka mu kafo akatunu dalangira bw'okalaba ku screen awo naye ate n'osobola okufunamu ebingi ebisinga n'abo abali ku farm enene ddala ng'alina ente mpitirivu nnyo naye ng'ate zimuwa kitono. Kye twagala okuba nga tukkaatiriza nti tolina kulunda nte 10 kugoba bantu ku ttaka erya eka 10 kugoba bantu ku ttaka ku kilo miles wa kilo square meters okuba nga olundirako. Weetaaga bwetaazi kumanya ngeri ki gy'osobola kulunda nte ate n'ozifunamu ekimala. Tujja kuba tusharinga business tips, tujja kusharinga emirimu egy'enjawulo gye tukola mu ggwanga lyattu Uganda era nga abadde bagubira Focus TV mu kimanyi gye buvuddeko. Tubadde tuli mu kulima mwanyi, omwami ng'atusomesa kulima mwanyi. Gwe nayagala okufuna information eyo esingawo n'eya mwami walakira. Ogenda mu inbox yaffe, enamba kweziri ku screen n'otubuulira ne tukonnectinga ku bantu bano. Bana abantu tubakolako interviews okabula tusigala mu connection nabo okulaba progress zaabwe mu bbanga eritali limu. So nyegatako tubenga tulaba program amuvubuka kola tulabe n'okulunda ente n'ozifunamu ekimala. Tuva ku program katukomewo. Buli omu mu bulamu alina ennaku ez'ekijjukizo. Kati nno Focus TV yange bazze okufuula ennaku zo ez'ebyafaayo. Bakwata vidiyo n'okkuba ebifaananyi ku mikolo gamba ng'okwanjula, embaga, graduations, okukyala, olina birthday, baby shower oba just oyagala ka photoshoot. Bano nno tebakoma okwo. Aba Focus group yange bakuguka mu kutimba, bakola keeki wamu ne juice omuwoomu, nga kuno bagattako okuwandika ku ngoye ssaako n'ebirala bingi. Bano basange ku kitebe kyabwe ekikulu aho ku Focus House Mutuba ne ku ofiisi zaabwe empya aho ekibuga mu Town Council kulidda mu Kiganzi. Ate Kampala ku Chesco Plaza ebisingawo bakubire ku simu zaabwe 0757133162 oba 0780 800 mukaga. Gwali ku Facebook na Instagram kebera Focus Group yange, ate ku YouTube beba Focus TV yange. Mwami walakira James gwendi naye leero okubeera nga tutwala gye bayita bati eno eba Zero Grazing. Okay, mu Zero Grazing ate livestock yentya ka livestock kyo kiba kigazi bw'oba olunda ente. Yes, eyo livestock oba olunda embuzi, it's all livestock farming. Aha. Naye akati wano eno eba system ya kulunda Zero grazing system, tuyina free range system. Aba abazita nezigenda nezikola ki, nezitayaya nezigenda nezirya ate fawasiba ku mugu era naye tusigaye kati yeba zitera grazing. Yes, ya yeah, akati onzijukiza segundi wa P4 pia. Science wa P3 P2 na yenge nayo system. Yes, omuntu nakaje wakana akasiba kumugua ne kalya nakakomyawo. Kati eno Zero Grazing typically. Yes, eba nyumba emmere ebisole emmere gisangawo. Yes, then era mazi gabasanga wano bwe kuba anti munyo bana ebirungo byo nabisanga wa wano mu nyumba. So eno ya system ya Zero Grazing kama Zero Grazing sisobola kubera nga sikwaniriza ku program vuka kola. Of course tuli wano msa olitundu cha pecha kiboga twagala tulabe kununda. Enunda tugenda gitambuliza step by step. Yo tugenda kulaye bitandikirwa ko yatujja ku bwana abatuuse mu kulunda ente zino zaise Zero Grazing. Yes, mu kusookera ddala ogenda kubuuza ku mulabi waffe wa Focus TV twali tutandikidde mu kusoma kuyiga kino kye tulimu leero. Omala omubuuzaako then tutandike straight away ku bibuuzo byaffe ebiri bisatu nga bwe tuyiga tuwuliriza tuyiga tusoma tulaba ogenda mubuuzaako. Abalabi baffe oba abalabi baffe mwenna aba Focus TV bannaye tusanyusa obbalaba. Yes, basebo ne bannyabo mwebale kola, mwebale kulima, mwebale kulunda,
atina njalo okwe TV banaye mwebale mwebale kutulowoza ako abamu babire yo mukampala wabala bajiriye byokola neye bwe muba mulowozeza kuchiboga nitutindiga tugamba ne mutindige gendo lyonna ne muga akatugende tulabe kube kiboga nawe bakola banaye njagalo beba za mwebale nyibane abatuuliriza mwebale njagala ekintu kintu kisoso waze TV eno tujongere mu ebirungo ona ebyetagira kubanga mu butufu tugenda kusoma abalimi kafeche. Okay, from day one, inspiration eno jijawa, eyo gamba neyo wachi mvula mwangi. Wanu chema nyiko, oli ofisa, district, ziti town council. Azaini mulimisa. Mulimisa. Ate mulimi. Kutowni council ye chiboga. Yesebo. Kati wosali ya uno gamba, kove kukasala kari, kajabu limweza kasaba. Ogamba, kanteko nete waka. Inspiration eno jijawa, na yutudako kutandika otya. Soko tumulile. Echo okusimuka okuwa kujawa era bwana okusimuka wakwegomba watandika otya tweyanziza tweyanzege basibone banyabo ntandikira wa omulimu guno naye egomba nti oku sambula kubigere mbije ko wano mbize ko mukulunda era no simuka no gamba ne mubuyi mubisere bitali byawala twali mu town council wano twasikane honorable minister Ruth Nankabirwa Sentamu. Yes. When sinkani onaibo na kwa I mean minister wa masanyalaze kati atuwa offer arugane twagala tuve ko ono mukibuga tugene tulambule ko kubalimya abalala mukadde waffe atuteeka mwaka sente tugenda effort poto ewo mulimi gwe bayita nyakana jali effort poto arunda ntebweziti agufachi twagenda ngabalimi naba runzi kati nze neko kera kulinga mukugu ne tugenda ke kakatume yake yanyumirizako exactly bwe tubuwano nga abaye mukuru kitaka amayanja abali tutuka effort poto ntuke ewo mukuru nyakana tubwa chichi ekindo chikulu chokola milimu chi nyakana yangamba oba yatugamba yete yasoma bya bulimi wadde bulunzi kani nkula go busungu obwensonga. Annyonnyola eyabisoma era twala tamun kanso namba bamutadde mu sente agende bamusomese atali muli. Kakati nyakana tusomesa tuvo wano batugambe mugende mulabo omulimi afune milioni za 5 mukulunda kuyikeje emu mukulunda so tutambula bwe tutuke wa nyakana tukubaganira okusengula abantu kilomita ne aliku AKM. AKM. Wa kolere emirimu gye afuna milioni ze za yagala. Kati nze na veno omanyi lugezigezi lwa milioni meka twatu kawali twatu kewo omukuru nyakana. Yes. Twasanga wente zino 10. Kuyike mu. This is the practical thing. Enkazi 10. Enkazi 10 ezikamwa. Yes. Ne tusanga nga yafuna yika. I mean quarter acre. Najizimbako enyumba z'enkoko za kalina ebiyumba ebyo arundira enkoko kasamfu aliku AKM AKM afulumya amaji era twasanga emorokanga zino nyamachi amachi kakatino nyo Mr. Walker atemwa omulabi wa Focus TV igwe jajjawo kitawo obagume nyine osobodde kumpi ekazi 10 ekazi 10 abya 3 gwe tuliko gwe tuogera ko inspiration mwami Walker ko yajija yalunda obali na AKM kwa kolirobu kade nobu kade wa sente exactly kubiranga afunamu omala okumula banha kakati bwansomesamu nze navayo na busungu onyize ero nagamba bomukuru kitaka mayanja nengamba minister anti omuntu atasoma bya bulimi wadde obulunza nsomesa atya ofuna obunyivu obwensonga si bwanugu era amadda wano chala wange namusangawo nemugamba byenvu okusoma okuva olwaleero nsaba kino ekintu tukyagale kifuna ne tutula ku mmeeza ne tubala ekintu kyaffe ne tukikkiriza wakola ekintu ekikulu bwofuna idea ojjo otuza omukyala omuyitiramu idea naye n'agigula namuyitiramu endowooza yonna kubanga enewe okutwalamu ekyamangu kyala ntwateeseganya nze bwe mpakasa yetagenda kupakasa kubanga tajja kusobola kuvumwa na kukubwa eri ku mirimu lya tuleke fetu kubwe fetu fetu line emirimu kyala wa degree very true she's a graduate nimwa kati nze kangende ntobe gwe nkulete
nisala kilo nino buntu bokona konga bugenda mu muri gunsonsona olina kidiguri cho zunga nacho olamuna nacho ogende sasho mtwala abiri asatu asatu bukadde bwansimbi kufuna ati ngamba ntwala baina zidiguri batambu dine sole ziwedde kenga to agenda kunonya mulimu gwa mitwala asatu omwezi basebo ne banyapo yes tukoma otutula ku meza fine namusubiza nayo mtu alayo muyitiramu business olo mugamba sente zo kukameza ezobulirunaku yes zigenda twawukanya very true kubanga otukeyo ne zigana nogire no nebigana atozeeta ewakaba na bayino kujja bayino okulya bayino okunywa tesiriwo very true so ne tukwate ekibalo kyaffe namugamba bwe tuba nente za face namugamba tano buli internet waliita 10 olunaku olunaku zelita 5 kakati lita 5 chakoleke lita ya matendo msere mutaka 10 2 2 2 ekitone kuseka baje kawo yaba musera ah fe wa fe chiboga yes abantu ba tubadizako kati de kabanyo kumata ewa fe ku 10 mmeka kulukumu hividi tetu wakala nyingi yes ni mga hakati watuma ni milioni sote tukula akabalaka lita 10 egena mwe vikopo umeka lita meka lita 10 yes ebeda mwe lita ebeda mwe vikopo abili katukeze tukula chikopo chikopo iya kusingi nze nchiba guza lukaga saga la basa ila nusu lukaga so chitegeza nusu kakaga chitegeza lita 10 ni mwe vikopo makumi aga abili sobo liruna kwa makagwana nga sina tu ukeri kuri nte 5 kali nkugamba ku nte 2 kubango baguita mutwalo gwa kukameza eh kakati liita zange namugamba njagalanze nkuwo mutwalo gwa kukameza yes ne liita za mata 10 tena fwe tusigalenga tunywa ku mata gwe lorususu simata byonna bikolebwe yes abana banywa amata neyenza omutwalo ogwa kukameza ngenda gukuwa mu mata kakati nze sijja gukwatako nze kansigaze nnyana zizalibwa zenjo okutunda omwaka nsasule fees niye bino byo byo kambi viku bino bya baguni zengene ntobe no ne ba meya tugende tukubagane ne ba minister tukole emirimu fetu tobe omukyala ngaliwaka aliwaka akole ebyamaka byonna ate era ngwalina n'omulimu gwaliko gwalabirira mukama yebazibwe nti yakikkiriza era basebo n'ebanyabo inspiration yange yava wanyakana alina a cage em nina kenji zao oja simba uko katono wow waliwa alaba show eno tonaba ku subscribinga kumanya bichili tukole ebyenjawulo so ku subscribinga osobola okubeera ng'ofuna updates ez'enjawulo kyengize wano wetuli kati tulaba show bweziti watulaba program bweziti ne zitunyumira nnyo ne tuziyigamu nnyo ne tutateeka mu nkola mwami wala kilo lwamala okuva eriwe paba yagamba ntandikirawo walina kyemmanyi tripu sajiriiko naye kyemmanyi 70% tenateeka mu nkola nga bw'oyogedde era mandaba nifai na vayo na busungu bwa mirundi echi mbuwe buna busungu bwa nsonga yes eri toza twasomera bwerere kakati atali mulimisa tugenze omulimisa okutte emitwalo ebiri yalaye mukama ebitabo byo bitadde ku mutwe obitadde ku mutwe otambudde atasoma atasome ekyo kyewasoma ate nno omutambulide kilometers zotamanyina muwendo 40 poto twakeera 10 bamusasule akusomese sincerely so nagamba njia kuddayo nange ensomese abantu baffe practically onemu atugenda basomeseza wano era sente yes wetwava baganda banki tuwola sente tuziteeka mu boda boda tuwola sente tuziteeka mu ki newewole milioni 5 bangambi kati ya milioni meka 5 nze newole milioni 5 anti obusungu obulira tolwawo kubola byesho Mr. Walakira yogera ku nte uli denengere jejiramu ekisangirewo musanga nati musanga manyi kati atolinze oddemo mwako gujja tero abenga ayogera ku kintu kye kimu basabone banyabo nasalawo sente nze ewole
Yes. Naye mujukira newo ze sente zino sigenda gula ente nyingi zitagenda kumperawo. Yes. Nasalawo ngule ente biri. First time. Ngente ngenda girundo omwezi gumu. Emperewo. Oinaka oine kibalinjo chikutemu yisaba. Igwe mfecho kulunde ente okakwate nga kakadde kamu. Okalundo mwaka mulamba ne kitundu lyoko kajje mu amagoba. Wakwate ekiwerako nogule ente nge eligwako. Kanku driving. Kanku driving. Entandikwa. Basebo ne banyabo. Amadaga fewana. Ne mchala wange twaloza. Structure jola bawo. Yali nzimbe. Yali erundibwamu mbuzi. Yes. Naye mbuzi ezo. Oluvannyuma lw'okufuna endowooza twakirowooza entugamba. Tukoze tutya. Kubanga endowooza yente. Yaliwo naye nga ebyenfuna si byangu byakufunirawo mangu. So, na unafuna na kusimuka kuli. Sina simuka sina gena. Na ino ubuza obungi banabana nga babulunda. Nga tubusaze kuba o. Nakoma mchana ngambe moroka ibadde mkubi. Nga ruwachi nti nsaza mbuzi. Aha. Kazi wa sente mekako. Na inga chikoto chali nti. Tulunde tuweze mbuzi makumi ya abidi. Tuzitundo mulundi yoku. Tugulente. Kekari ya kabalo number one. Okay. Kati nkubala ya kalika. Zirie milioni eta. Yes. Muganda wangariye ya uliriza. Nibu gambo tianti okunganye mitwale satu esatu. Emitwalo kumi kumi. Emitwala abiri abiri. Oweze milioni etano. Zinzo kubelera enzibu. Na ye, funa emitwala abiri. Nogula ye mbuzi ya mitwala abiri. Nofuna ye mbuzi ya mitwalo kumi. Nofuna ye mbuzi ya mitwalo vegeto. Noziteka wame mbuzi kumi. Bozitu ndo murundi gumu. Osobola okufuna obukadovu busatu. Songa wanokunganya obukadde obusatu buteeka mu nyumba kizibu. Very true. Basebo ne banyabo oluvannyuma lw'okulunda embuzi twakkaanya tuzitunda omulundi gumu. Bwe tuzitunda omulundi ogumu twafuna emmiliyoni zaffe ssatu n'emitwalo aga asatu. Tutagiti yaffe yali ya nte ttaano. Tukane ente ttaano zino zigenda tulwisa zijja kutwetta misa omulimu twetulunze ku bisolo ebirala wano ne tubirunda omwaka ne tubigo. Abitegede. Ne tubigoba. Yes. Nga tebina vaamu kyo. Nga no. Tugule enteji. Emu. Ya milioni satu. Ngeri gwako. Nga tuli kushuwa diru nti yetu wama chi. Orujigula. Mwezi gumu. Ezale. Era sebo. Milioni satu. Ii. Zitandikile uo kunoga. Zitandikile uo kunoga. Era nini na njini ntene ya jituguza. Ye wali ali awo. Wano kumpi wano chinyana mpindi. Yes. Sata wana genda kunteza wala mba kubiriza. Togende ili gula ante kujireta wana. Wachi, ntiembera za wano ndala. Zena sala onde tele dare ya wa. Ya bogenda nojije wala. Moze waleri. Ne, ya manjira bunyogovu. Yes. Nojireta wano. Nomujireta mumusana. Ne kugenda po. Soba sebo neba nyabo. Nagula wano kumpi. Nende tenteno. Najigula omwezi gw'omusanvu. Twogera mwaka ki? Guno! Mwezi gw'omusanvu mwaka guno. Alaba, ebintu byetwogerako si bya myaka kumi. Nakatane. Tuli mu gwa kumi na gumu. Byetusanvu mwaka guno. Abalaba program, mwami Katerega Robert. Eyajinguza ni kimanyi program ajagira. Yes. Bakimanyi ki? Bojja kiri practical. Bwenjigule. Ajinguziza emilioni satu. Project kije tulimu ya ya miezi na si mingi wano tuliba kijana ebibala byoli mukwogerako biri mu miezi na jino jetu eri twavayo gwakuna ewanyakala obusungu obungi nga bunkutte wano bava kunsomesa omusajja atasoma bya bulimi ava kunsomesa ebyo ava kumulimisa wa atutte ebiri jange. Ningamba no. Yes. Era mukujja wano. Basebo ne banyabo. Eno tujiguza ogwo musambu nga nya. Ogwo munana nga nya. Nyana. Eriri mu ekyero. Mu mwezi gumu. Ngenyane gitadde. Ngenyane gitadde awo. Ne ntandika liita zange 10. Buli lunaku. Abantu bayinza okulowooza nti nno bya. Nedda sirwali. Basebo ne banyabo.
eyajinguza wali mwaka guno mwezi gwa musanvu babi manyene waba kuno kati a kuchalo kati boba chimanyi bulungi ya ku subscribing ku Focus TV yani binji